amazima gennya abantu batwogeredde mwana mpulira nga mbikoye noyita muko buli omu naakusekerera buli omu naagogera konakaana akatone kakulaba ne kakusekerera laba ne mukyala zikusooka laba ne bwafaanana oba kati leero ajja tusaba amazima ne tusaba omunnyo ne tusaba buli kimu kwegamba ne tukisabanga n'obutuufu gwe olaba nga kikusanyusa naye gwolaba aboogera bo bali mu tawuni ambuuza aboogera bo bali mu kibuga kivudde wamba nabadde neebuuza nkowerera akime ekyatatera kujja wano kumbe wabadde ne puroguramu zo wammeera nedda si bwe kityo nga bw'okyogedde amazima gali nti nze obutajja wano tekitegeeza nti obamba kyayi esi timbeera bize mu nnimiro zange eyo naye nkowe kimanyi osobola ofunayo omukazi nabeera nga akuyamba mu kutunda ennyaanya ne mu kukola emirimu emirala eyo mu nnimiro leero gwe oyogera ku byokuwasa ebintu byokuwasa bye munnaye si byangu ebintu by'obufumbo omanyi byangu wano mu kubyogera mu bigambo naye mu byaddala bizibumu ate bizibumu batya nedda tebali mu kibuga naye njagala ombuulire nti muli munda mu mutima gwo muggwe nti bw'owulira ebigambo ebyo bikusanyusa era owulira bulungi ddala owulira emirembe nga byonna bye batwogerako ng'ate bituufu owulira bulungi naye mukyalo ennaku zino sikyakutegeera mazima bw'oba owulira okwoyenze kubeera waneeno nyamba bugambi nti okwoyo okundaba naye gwe mulowooza embeera y'omu kibuga y'ennyangu omanyi embeera gye nalimu natuukire kutambula nzire mu kyalo ekirungi nawe waliyoko mu kibuga njagala mbuulire mulimu ki gwali okolayo nze nali neekozesa nalina akasaaluuni kange ng'era kembeerako kati ate oba walina akasaaluuniko kati ki ekyakuviirako kalemerera otuuke n'okukomawo mu kyalo nakale wulira mazima ekintu ky'ombuuza gwe kanyini gwe waŋŋamba nti nzije mu kyalo gwesigale mu tawuni okole olw'okubanga nali nkwagala nga sagala kufiirwa nakkiriza ne nzija mu kyalo naye kati nkowe bizibumu batya munnange si byangu kuba kati gusooka olabe essaawa zino bwengamba okuwasa nga nkyalina ebizibu byange nga nze mba sijja kumalako ate abo abantu abalala bo baba bali bulungi njira nindamu okuwasa bye ndiba nteredde nsobola okuwasa nedda kyeko kya buti buvunaanyizibwa nedda si ku kya buvunaanyizibwa ne kati gusooka ontunuulire nze nkowani ayinza okunjagala bangi nnyo naye olaba omuntu takwagala lwa ngeri gy'ofaanana munangeri gy'olabikamu muntu guba mutima gwe gusalawo bwenojja mu kyalo wayitawo emyezi mitono nnyo naawe nojja mu kyalo nga n'essuubi likuweddemu ng'olinga atalina nasuubiriddamu kufuna mulimu naye mukazi we kyo kituufu kyoyogedde guyinza okuba nga guba mutima gwe gusalawo naye kati nze mbalamu mukazi ki ayinza okunjagala nga nze nkoowe kuba kati mba ntya n'okwana omukazi kuba bwe namukwana ayinza okugaana ate ntya okuswala kati nkoowe kuswala kikyogamba tulina mukazi yena gwe wali okwanye ku kyalo kuno leka naawe obukosi gye bali lwakuba ninayenze bwe mbakwana nga nina bye nnina nga banzikiriza naye binzigwako nga badduka mbunga nyina bye nnyina nkoowe kyo kituufu kuba kati essaawa zino mbalamu bwe ŋŋamba okuwasa kale mwami kati weera olaba nga byenkugamba byonna temuli makulu mbadde nkusaba nze nzikirize ŋŋende nkole gwe sigale waneene ewaka kuba munange gwolabika olyoke ne buno obulamu nzikiriza ŋŋende nkole wesigale waneene ewaka kuba gwe onyumira buno obulamu bwe tulimu buli kimu kye batwogera byonna tebikukwatako tewali kikulya n'ekimu naye nze wali nteese neŋŋenda nenkola kuba gwe munange abatwogera balabika olw'okuba olaba nti bo tebakola kati nawe oyagala kubeera nga bo nkyo kituufu kati nze njageza bugeza katugeze kati simba nkwanye ggwe nimba nga nkukwanya osobola okunzikiriza nga bwe nfaanana bwe nti nedda kisinzira ku ngeri gy'olumbyemu muntu ate oyinza okunsanga nga siri mu muudi oba nga ndi mu muntu okitegeera okay naye era nja kupa mugumiikiriza lwakuba nti kati nayo omukisa nti singa ngukozesa nengenda mu kibuga nenkola nenfuna ssente zange nemba nga nziyina bwe nti abakazi bajja kweyiwawo bweyi njafuna omukazi mpazi kale olw'okuba nga aboogera bye boogera tebakola kati naawe olabika oyagala kubeera nga bo naawe obeere waneeno nga tokola
neze ndeka ngende nonye nkole n'ekyamazima nze nkooyo okulima namanyi ensonga yonje olidde ate era sigiinaako buzibu bwe oyagala kukola kote kuba ogenda okole ndowooza naafuna n'emirembe gyange kubanga obuzibu bwolina oyogera nnyo olinga agamba nti emirimu agiteekayo mu kibuga giri awo ajja yakola ajja yafuna omulimu n'akola n'afuna ssente lwakyo gwemanyi kyetuyitamu okufuna emirimu mu kibuga eyo gwolowooza nti emirimu gibeerawo omuntu n'agenda bugenzi n'akola bw'oba oyagala kukwata kubo tambula ogende naye Namata olaba otya nga ndabanga obudde obugenze olowooza Mulumba anaakomawo olaba otya bwe nzira ewaka nenkomawo enkya ku makya abula kyekituufu si wakomawo kati nakituufu kisingako n'osooka n'ogenda n'okomawo enkya okay olowooza ne bwe ngenda kale lindako nkuwerekereku kutina tambula ogende naye ekyoba omanya bw'okwata ebigere n'obijja waneeno n'otandulula ebigere byo n'otambula n'ogenda tokirowoozako ekyokudda waneeno naye kati ebyo byonna bivaawa kati ebyo byonna oyogera byakyamazima omuntu okugambako obugambi nti ngende nkole n'oyogera ebyo ebigambo byonna amazima nze mpuliranga nkooyo okulima kyewandiyogedde mu ntandikwa nti okooyo okulima notaddawo okwogera batwogerera nga nze sibiwulirayo babyogera tugambe nti nno nze bantya era boogera gw'oliwo gwe mukazi gwe ne Mukama Katonda kika kyekyono omusajja gwe wamba amazima ekintu ekibadde kigenda okuyamba abantu ababiri ffenna amazima waliwo ekintu kyesitegeera yalina Mulumba wano nga bakola nga mutawuni nga bakola nekyajja ekityokuba nga Mulumba ye yasigalayo ng'akola n'omulimu ne guggwawo naye kyonna kyekiri ngenda kufuna ekyokukola nze nkooyo okulima siddamu kulima oyo si nkoowe ne mukyala Mulumba bulijjo ssebo yakwanoona omukazi omukazi bulijjo ne bwe mugambako ssebo nga takkiriza kumbe enkoowe yamukwana ne bannange te enkoowe mukwano gwa Mulumba n'amala akitegeera simanyi kiyinza bbeerawo mukambalike bannaye nkuli musajja wa mboozi nze mbadde sikusuubira kuba nalina eno bigambo byonna binabadde mmanyi oli musajja wa bigambo bitono nnyo naye oli mutuufu era olowooze bwoti kubanga kuba totera kunyumyanyumya nnyo nange naye nga mazima mbeera n'emboozi nze nnyumya era ne obubuuziza ku kyalo kuno kwonna tewali atakimanyi nti nkoowe nze mbeera ne busitoola obunyuma oba kitegeera lwakuba nti munaye obeerawo bw'oba oyogera olina okubaako ne limiti wookoma jukira okwogera ennyo nakyo si kirungi naye ekyo kyo kituufu naye olowooza sigenda kuleka waniino jakomawo enkya tomanya anaaba akomyewo tewali buzibu nsobola okgenda then enkya ku makya njako era nzijayo kale beera bulungi kale baayi nkoowe sebo bwolina ne pulaani y'enkya kale nkoowe kale ku byange
ne banayo n'omusajja olemwa omuntu n'omugambako just kubya kugenda kukola kunoonya ssente n'atawukira ddala n'atandika n'okuyomba n'akuyombera ddala ddala. Mukama Katonda n'omusajja nedda gwe wampa kubanga kakati ekintu ekyo kiba kiyamba family naye yalinga atakiraba mutufe n'embeera gye tulimu eringa emusanyusa obusanyusa. Ekyamazima nakiwaabwe sigenda kuddamu kulima ngenda kunoonya omulimu kakibe ngenda noonya omulimu ntambule ngende enkole kuba kakati tugenda kubeera tutyamu enembeera tugenda gikomya dyegenda komadde nafuuka ekyokusekererwa buli omu n'akusekera buli omu n'akugamba nga bw'ofaanana obi buli omu n'akugamba n'akugeya ngenda kugenda kukola. Ndabye leero nakirijja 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 akuttewo ono nakirijja nakiri owayi nkuyita oli eno toyita tugambe nti nno tompulira kale tugambe nti nno guwanyiza nnyo okusinga nze olwokubanga nakugambyeko mwatuddeyo ssebo ne musala olukujjukujju n'enkoowewo n'ogamba nti koŋŋambe ŋŋende nkole ssebo mumusigale ku kyalo nga mweyagala tewali agamba naye nange olukwe naluguddemu nkukakasa siina gyendaga siina gyendaga. Kati leka nkubuulire oba ogenda oba togenda gwamanyi naye nze nakugambye nakooyo okulima ye leka nkubuuze mu basajja ku kyalo kuno kwonna mu basajja abali kuno ku kyalo kwonna lwaki buli kaseera nkoowe buli kaseera nkoowe takuva ku mumu kyogamba gwe buli muntu gw'otambula naye kuno ku kyalo obeera omwagala era n'abantu ababasanga nga olina n'omuntu yenna kuno ku kyalo obeera omwagala kakati oba ogenda oba togenda nze nakugambye nakooyo okulima era sigenda kuddamu kulima. Gwe mukazi gwe kati kale oba toyagala nkoowe era lwaki buli kaseera nkoowe bwe nkusanga nkusanga nankoowe bwe baŋŋamba era baŋŋamba nkoowe kati tugambe nti nno nkoowe yekka yaliwo gwolina okukolagana naye wabula mwagala kunjoga naye ku luno siina gyendaga. Nino obunyanya bunayengera ddiba naye Mukama Katonda nesooka olindeko zikusooka ebigambo byangambye tebindeetera obuzibu bawange wagenda nakimanya nti zikusooka nkwana namugamba ntya nooni nga zikusooka nga tanaba genda wala sagala kundeetera bizibu kubanga ekisookera ddala ndi mufumba eri mulumba kuba teyampasiza kyalo kiramba kangende muwonenge nga tenabaleeta bizibu kubanga gwe kati olaba eyo yendowoozayo teri ngeri yonna yonna gyenyiza kujjamu eyo ndowoozayo naye nze gwe oba ogenda oba togenda oba obeerawo wano eno gwamanyi nze nakugambye nakooyo okulima period siddamu kulima sigala ng'olowooza bwotogwamu yonna weekaniikirire nono omukazi aleka mpita mu ssiro sebo nze ntambule nve wano ngende ku kibuga mbeere eyo babeere wano n'enkoowe yamuleete waka wange beeyagale sigenda kikkiriza era siina gyendaga ekyo kyo akikkiriza oba akigaane siina gye ngenda.
byakulya. Ndwa negayamu mpola. Badde nyina no kye mbadde njagala okugamba. Oba kiki? Muno oyo yazze jjo wano eno olweggulo ng'akunoonya. Kowe wasuze otya? Mulungi gwe wasuze otya? Mulungi. Obudde bwakumakya ssaawa zagenda mu nnimiro oyo togenda kulima okeddewa? Ngenda kulima naye nkeddeko ewagunde wa Mulumba. Nina appointment naye. Naye njagala twogeremu koko nga tannabagenda. Mukwano gwange ani? Iyi tomumanya atera okujja neeno nkoowe. Eyazze olweggulo yabadde azze kukola ki? Nange ebyansobedde naye yaŋŋambye mwabadde mulina puroguramu zammwe oba wabadde omugambyeko akomewo mwogere ku by'okukola. Nzijjukira namukubiddeko nabadde manyi ngenda kubeerawo ku makya. Naye ebintu ne binkwatamu ne ndowooza oba olweggulo nja kudda. Naye saasobodde kiraka yazze olweggulo ng'amanyi nti wendi naye ne sisobola. Maama olabye nga wona alindako ne bukeerera ddala toomusange ng'okedde nnyo. Nedda nkimanyi ngenda mumusanga. Naye mbadde nogenda nga obudde bukyali nsobole okuva eni n'ebingi ebyokkola. Okay. Kakati nkoowe bye nalina kugamba luli. Bintu bye nakusaba luli eri. Ate bino byonna biwaŋŋa. Nsonyiwamuko katono. Sizo zino ze wansaba? Zino ze nakusaba neyanza nnyo bebi. Tutaga kweyanza nnyo bwote naawe. Si byakweyanza nnyo. Era nze namugambye nti togenda kukomawo kubanga tewankubidde kuŋŋamba nti oba oyinza okukomawo nti oba kuba mmanyi essaawa ze ez'okukomawo. Munaye nabadde njagala kukubirako naye si muntu yanganyiza yaweddeko omuliro. Kale byebyo genda maaso n'okulya. Tonyegaseeko tujye. Akankomewo tofaayo. Nze nakugamba mukasita osalawo nonjagala koti buli kimu kyonna ekirungi kijja kuba kikweyuna nga kijjira mu budde. Nege lwakuba obeeraawo nonzalawa simanya ontuma bikajjo simanya mboga tobireeta nange neerabira ndi muntu naate era lwakuba nti nsobola okwerabira ebintu ebyabala naate sobola kwerabira bibyo naawe. Kati awo otandise ate nkoowe. Nedda si kutandika butandisi wabula byenkugamba ge mazima lwakuba gwe kati omumanyi gwe mbuuzaako abantu zaako eddako. Abakulazaako edda olina bangi balinga bameka kati ogamba bangi nnyo. Nedda naawe si kyeŋŋambye just njogedde bugezi naye tewali. Okay, kale nange kangende waka kati nawe gende wa Mulumbawo. Kale tewali buzibu tujja kuba tuddamu. Kale Kale nkwagala nnyo. nange. Okay.